Gwe, omusajja abadde yalima akalimiro ke nga yasimbamu obuvobuliirwa. Mulimu entula, mulimu ebbugga, mulimu ensozi, nga bino bye waleese. Abadde yakafula. Abadde akalimira ko yakafula katiro. Alimbalimba abakyala ku kyalo jange n'enkuwe ku bbugga. Jange n'enkuwe ku ntula. Olumutuusa mu kalimira ako. Kyamukola nkoko baana. Kakati leero yalidde mpa abaana. Yagenze n'alimbalimba mu kakyama. Omusajja ono bamuyita wafaana. Wafaana alimba mu kakyama. Musajja. Amutwala atwala mukachi ya mani mukalimiro. Kumbe waliwo akavubuka akato akabade kabogoberera ko karoza nti balwana. Kabala babesi kambula kabala babesi kabe kuba mundi balo karoza nti balwana. Kumbe bali ku bintu bila kaduka kaita abantu ku kyalo mu center ibaza nyiro mweso mujye mulabe wafaana alwana ni mukachi ya mani. Bagendo tuka nga kumbe omusajjo nobali ba complaining ko abantu bamuzula danga akalimiro kafula kati bamusanga ali kulukwe. Ne mukachi ya mani. Bwata busa akalimiro ne bakasawa sawa. Bamukubye n'ego yakoza atya. Wafaana bamugobye ku kyalo. Alina ambire bya senati le bamukubye. Bamu isizako migo. Wafaana. Ngoye abantu bata kusenya akalimiro ne bakasawa wafaana nasoka na duka ne bakolone ne bachirwe mazinga kama kage bamugobye ku kyalo. Ulo akali acha. Wafaana. Arwe. Wafaana alina omukazi alina n'abaana. Ulo akabi acha. Wafaana alina n'omuvuka juzi mutabani omukulu bamusala nemba lumwa ko gwedo gwe. Njagala nyo kujimirengeje akabi mu wafaana. Bamukubye migo amukakana kaka. Yeah.